Ne bwe munanyiigira nze ayina results, ne bwe munaakola mutya nze akwatiridde ensonga z'abantu bano abantudde mu maaso. Okay? Kimera tula bulungi okkakkane jjajja afune emirembe. Kale bwe tugenda ku conclusion yaffe y'olunaku olwaleero, the viewers abali ku ABS television. Kalemeria yajja nga ayagala kumanya mazima agakwatagana ku mwana ono ne tukola DNA test. Twagenze okukizuula sente zaffe tezagenze bwereere. It's unfortunate. Maama ayagala okusigaza omwana, taata alimu akabuusabuusa. So side waliwo side egenda mami tozirika. Banaye senga w'abaana tozirika. I wish the cameras could get her. Can you? Tokaaba bannange, kati okaabira ki? Hmm? Okaabira ki? Producer, please get me the other lady. Simanyi lwaki bakaaba. Mumu vaayo. Producer, get me the other lady. Eh, kati ate olagawa? Simanyi lwaki pressure zikuba. Sigwe mama omwana. Sigwe. Eh? Can you get me that lady? Please? Oba simanyi lwaki akaaba. Mami, twogereko ffenna. Senga, oli bulungi? Kiki ekikaabya? Hmm? Maama ali mu kaaba. Senga akaaba. Eh, taata, taata. Eh? Mama kiki? Waliwo buzibu? Nzija tunyumyemuko? Tewali buzibu? Kiki wandyagadde okufuna results zino? Hmm? Wawawa agambye kyonna Mukama kyanaaba aleese, naye kati okaaba amawulire. Wandibadde osanyuka nti tugenda tegeera amazima, naye simanyi lwaki okaaba. Kiki? Oyo nno ye senga wa eri senga wa Mukisa, yandibadde nga mwannyina wa Kalema Eriya. Maama kati, maama kakuza tekisigwe kyo tetunategeera mazima. Oyinza okuba agategedde, simanyi ebbaluwa yange ogisomye nga eh? Eh, buzibu ki? Eraliikirira okunzijako omwana wange. Weralikira kujjako omwana wo? Omwana wabanga ate wuwo. Amaziga ganafuuka ag'essanyu. Ani agenda okuggyako omwana? Anti era byonna mbisuubira leero, okundekera omwana oba okumuzijako. Naye waŋŋamba mama ye tomanyi gy'ali, kati ani agenda omukuggyako? Ayinza okujja n'amunona. Olinga agamba nti results tuzisomye, nze sinnazisoma bannange, nsomyeko bitandika. Eh? Nsomyeko bitandika. Mukisa akyali wuwo, tetunnaba kutegeera. Senga beera mukakkamu, kuba bw'onookaaba ne maama agenda kukaaba. Eh? Ono musanyufu, ye talina pulobulemu mu nsi eno. Eh? Kale, let me save abakyala bano ababiri abali so emotional. Kamba saving mbajje wano bagende waka, obudde bubakutte. Twakizudde nti, I don't know, can you get this? Twakizudde bw'otunuulira ka conclusion kano akagamba wali conclusion, the results from the analysis dash dash dash, the proposition that Kalemeri awali dash dash, we watugamba nti omwana waffe. Kawansasire bannange, God have mercy on me. Okay, Now let's get to business. Results zafulumye nga Kalema Eria. The results do not, the analysis, the results from the analysis do not support the proposition that Kalema Area is the biological father of Chimera Mukisa. Okategedde? Kiki? Tufudde. Senga okategedde? Okubaddiramu, results zitugamba nti Kalema Area si ye taata wa Kimera Mukisa. Bwe bityo bwe byatambula. So maama, amaziga gakaabire wano gaggweyo, gakole gatya? Mukama ajja kunsaasira, ajja kuŋŋumya. Mukama ajja kugumya. Kuba talina kyaleeta nga tewali kigendererwa. Mami, tokaaba. Don't cry. Mami, tukakane, senga, kakana. Kibi nnyo bwe bityo bwe bivuddeyo. Mubeeramu ebyessanyu n'ebyennaku. Olumu lusobola okukya nga basanyufu. Ate okaabira ki? Bannange, kiki kyetuuseeko? Okaabira ki? Hmm? Kiki? Kale, sorry, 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 sirikaawo. Sorry, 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 sorry. Kirabika akaabirako jjajja. Gendako kale wa jjajja wajja. Bannange, ono Ah, nze kundeetera bizibu. Nabo ono omusajja. Banaye, tuli mu bintu bya nnaku, tosobola kuguma gumako n'osekera eyo. Naye bannange, n'omwana. Okay, I'm sorry whoever gwe nnumiza, naye omwami ono yansanyusa. Mukisa, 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 mami asirise, jjajja asirise, owulidde? Jjajja asirise. Maama, tugende mu maaso. Nabo. Lwakuba eddoboozi lisseemu wansi. Senga, njagala tugende mu maaso ng'okkakkanye. Can I have Senga on set? Yes. Senga, nsaba ojjeko wano tutusharinga entebe eno. Nsaba ojjeko wano. Tuli kuno. Eh, olaga olwokuba ofunye results, naye musajja gwe toobe mwangu. Eh? Senga mumajango, senga tuwayemuko. Kale nze kantule wano waggulu bwe tuti. Ofuna bulungi? Kale, ono ye senga oba mwannyina waani wa taata? Okyali taata? Nkyali taata. Eh, tobwejjaako. Eh? Senga, buzibu ki? Kinkoze okulanga omwana si waffe. Kulwaki? Tubadde tumwagala nnyo. Ate kati ekyokuba nga si wamwe kibajjako okuba nga mumwagala? Tujja kumwagala naye kati aba yeetaaga kufuna ekika kye n'afuna omusaayi. Maama we temumanyi gyali, mugenda mukijja. Gyali. Kati mukitwale nti omwana mumuadoptinze. Era najja mbunona. Kati ye bwe yabanga alina gyali ng'atulaba, kuba kati oyo amumanyi bulungi, bwe yatwalamu nga bbaawe n'amusuulira omwana, ffenna tumanyi bulungi. Ye wabanga alina waali ng'atulaba, kuba omwana tumukuliza, yamusuula nga mwana wa emyezi 2 3, yamusuula nga wa myezi 3, ne tumukuza kulaba yenkanidde waati. Ne kati wano wamulaba tumujja ku ssomero, titubadde naye waka. Ye bw'aba ng'amulaba, tulina buzibu, ajja afune omwana we amutwala mulage taata we. Kati ate omuntu temusobola kubeera naye? Asobola okukkiriza ne mubeera naye? Ajja kutuwa akaseera nga yeetega kulaba ewaabwe. Ekyo tekigaana, asobola okugenda naye ng'abeera nammwe. Jjajja, olaba otya? Tekyandibadde kibi, naye era nandyetaaze kati asobole okujja omwana amulage ekika kye bw'aba nga gy'ali. Ajja alage omwana ekika kye. Nze sirina kye mwagaza kyonna, kuba omwana nalera mwana wa Katonda. Era okyasobola okulera omwana wa Katonda? Nsobola omulera, naye kati era essaawa eno omutima gwaye tegusigala kyekimu nga luli bwe gubadde. Leka naawe. Luli mbadde mbuusabuusa nti oba si wange oba wange, naye kati bwemaze okukkiriza nti si wange, era omutima gwaye tegujja kusigala bulungi. Kyogamba tokyasobola kumulabirira nga bw'obadde? Nja mmulabirira bw'anaaba tazuuliddwako babe, naye nga nandiyagadde azuuleko ababe, kuba omuntu yenna anyuma ng'afunye ekika kye. Senga, olaba otya omwana tumusigaza? Ffe tulina buzibu omusigaza, nate twetaaga netumanya nti kati omwana ono ssaawa zino wafuna obuzibu. Iye, ate bwogamba nti wafuna obuzibu, kale let's assume kale tetutegedde results zino, n'amala afuna obuzibu, ki kyemwandizizaako? Essaawa eno nze mbadde era nkimanyi nti omwana wange, nga bwe ntunuulira mutabani wange nga ndowooza yejjako bwejja buvunaanyizibwa, naye nga nze mu mutima gwange mbadde ndaba ng'omwana wange. Kale omwana ono olaba otya bwasigala? Nze sibiriimu. Ng'obyejjeemu, naye byejjamu kuva mu ntandikwa. Maama namugambirawo nga bakamuzaala we bati nga tananamulabako, maama namwesibako. Namwesibako. Ne sister wange. Bamusuulira busuuli, togamba nti Sister wange ye yamwesibako. Yapanga sister wange muto wange yanziraku. Ye yapanga oyo mwana ne bamuleeta waka. Saabitegeera, nali neyo nga ndi kukola. Naye maama agamba oyo yali mu ddwaliro. Ah, maama tebamumusuulira, tebamuleeta ne bamusuula waka oli Ati baava mu ddwaliro. Nedda, kyajja bwe kiti: yaleeta omwana n'amusuula ewa mulamu, naye nga mu ntandikwa yonna oyo tayejjaamu kintu. Sandigenze nga nnoonya mwana, kubanga abantu bangi abazadde abaana, sirina gwe nali ndeese. Naye oyo yennyini namukubira ne mugamba nti mukyala we yankubidde naŋŋamba yazadde, naŋŋamba maama omwana agenzeeyo n'omulaba, ne mugamba sinnagendayo. Mba ndi awo, omukyala ŋŋamba nti agenda kuleeta omwana. Nze ng'omuntu omukulu nenkuba mupulani nakawere atambuze omwana amuleete, nengula ebintu byonna, kuba nagula ebintu ebiseera ebyo bya 130,000, neŋŋenda n'50,000 egya cash. Bwe natuukayo nembimulekera n'engoye z'omwana zonna, ntwala case namba nembimulekera, nemugamba nti nvuddeyo omwana mmulabye, naye omwana muddugavu nnyo. Naŋŋamba ye nti eweebale maama. Nemugamba kati gwe onojja ddi? Naŋŋamba ngenda kukola ssente nkuweereze. Kati bino byagamba nti omwana si wuwe, bamala mmuleeta ne bamusuula ewa mukulu we. Bwe bamusuulayo n'asiibayo, enkeera ne bamuleeta nga bagamba nti omwana ono maama we yagambye nti amuleseewo alina gy'alaze, ne bamuleetera omwana ne mmulera. Nono ne Naye kati mukubira. maama, you contradicting these stories. Anti Mu lengera. ntandiko waŋŋamba wava n'omukyalo oyo mu ddwaliro, Anti lengera. n'ajja ewaka. Omukyala bw'agenda Kyakunyula bwe byali. atambula agenda e Rwanda, oyo gyali kuba nayo yali Rwanda. Nemubira oyo nemugaa nti omukazi yasudde omwana naye simanyi gye yalaze. Oyo naŋŋamba namulabye e Rwanda, nempeereza ssente ajje n'agaana. Wayitayo ebbanga tono omwana n'alwala ne bamuteeka ku oxygen. Nempeereza sente nemwegayira nemugamba nnyabo komawo tuleere omwana, omwana ali bubi nnyo. Omukyala n'akoma ne tubeera mu ddwaliro, yajja ku Ssande ku Lwokubiri ne batusiibula. Okutuuka ku ku Nankani ku Lwomukaaga n'anziba ebintu n'agenda okuba obusaddamu mmulaba. Naye nga omwana bwe yamusuula wa mulamu we ne bamuleeta ewange ne ntumira omukyala nze naweereza n'emitwalo 6 egyamujja e Rwanda okujja asobole okulabirira omwana. Kati bwe twali yansanga mu grade B Entebbe bwe twava nga batusiibudde. So Kalema ekintu bw'okyejjamu kati maama wo omulekedde omulese otya? Sikyejjaamu naye maama yawalaza empaka ng'agamba sirina buvunaanyizibwa, agamba baffe twegaana nnyo, bwetyo bwe yaŋŋamba. Mwegaana nnyo, waliwo omulala yeegaana? Mbu taata wange yali yeegaanye muto wange. Ko ye akasaayi kali mu kusika. Ne mugamba omwana abadde abulako ebbanga myezi 7, kuba nze nali ngenze e Kigali okukola nga mmanyi anaatera ozaala twetaaga ssente. Ne ŋŋenda nkole nga wanaazaalira mba mmaze ofuna ssente. Naakatuukayo wiiki emu ne bankubira mbu azadde. Era saakola na kukola eyo wiiki nagirawo ndaba omwana. Ne mutuukako ne mutunuulira nga oyo omwana si waffe. Kati tuzzaako ki? Kunoonya maama we. Kunoonya maama we. Tugenda sooka genda ku poliisi tubatwalire ebyo. Oba maama amusigaze amusigaze ku lulwe. Tomuyambeko. Era tanyambangako yadde ekimu kya. Kuba kati otegedde kale omwana si wuwo. Twandigize, twandikoze ki? Bakiyita batya? Twandikoze ne tuyamba kale buyambi. Ekyo kisoboka, nze nange ngenda kumuyambako tunoonye maama w'oyo. Tasobola kubula. Va mu by'okunoonya maama, tasobola kubula tetugaanye. Naye ebbanga lino kati wandimukwatiddeko fine, omwana si wuwo, omukwatireko akatono financially. N'abaana abalala. Olina abaana abalala? So bwe kityo bw'okivuddemu completely. Nze mba nkivaamu. Nkivaamu bw'obisiibye. Era oli musanyufu nnyo essaawa. Ndi musanyufu nnyo kuba nze baali bansibako bye sitamanyi. Ssenga, tumalirize. Tozzaako ki? Kakirebe kisigaddemu na maama. Maama. Simanyi kumanya. Nja kugira tubeera naye. Kubeera we twamugye ndaba. So jjajja osazeewo omwana ogenda beera naye okutuusa maama lw'alijja. Naye tetumanyi gye tugenda mujja. Maama yaani amanya? Roda. Roda ani? Bannange abantu b'ennaku zino. Nafunako oli nga tamanyi taata wa, tamanyi linnya lya musajja. Kati ono amanyiiko Roda, ntandikirewo kowoola Roda. Roda waliko ne Kalema, amanyi Kalema Eriya? Gye baali oyo amanyiyo yonna. Kye ŋŋamba erinnya lyo lyamanyi Kalema Eriya? Amanyi Bats Bambata. Batsan? Bambata. Bambadi? Bambata. Roda omanyi Bats Bambada. Bambata. Bambata. Yes, omanyi Bats. Yayogere nga ye. Bats Bambata, nkusaba yonna gy'oli omwana Bats Bambata, eh? Yogere nnyo. Nze Bats Bambata. Bats Bambata. Roda lya Mpozi wali mu bibyangu okuba amazira tokyagakuba? Obivaamu. Roda omukulu ono ye Bats Bambata. Tuggyeko enkufu batulabe bulungi nnyo. Bats Bambata. Waliko naye nga mubiibya oba mwali bazinyi n'omusiba omwana. Naye omukulu yeefuddeko omwana si wuwe. DJ Samuel. Oh, DJ Samuel, yes, yali ekigambibwa nti ayinza okuba taata w'omwana. DJ Samuel naye ng'omanyi Bats Bambata, jangu tulabe ku nsonga y'omwana ono, oyinza okuba nga gwe taata. So Roda naawe vaayo yonna gy'oli, please. Togenda teekamu wadde ennusu, ffe tugenda kunoonya ani? Taata w'omwana nga tukuyambyeko okukebera omusaayi, kuba kati tusobola kusiba mwana ku musajja yenna. Olaba wamusiba ono, n'omulala oyinza omumusiba. So ffe tujja kukola DNA test, tunoonye taata w'omwana. Tukusaba bambi ojje. Maama, neyanziza nnyo omutima. Bambi webale kulabirira, okyalabirira, webale nnyo, webalire ddala. Senga w'omwana, nawe tweyanza nnyo, tweyanzege. Aino mawulire ga nnaku, naye tetulina kyakukola. Mukama bw'atyo bw'ageze. Ye omukulu ono yansuubiza okutambula ku madaala ng'akkirira wansi, nga akkirira step emu ku emu ati. Nja kukkiriza na mikono. Eh? Ogenda kukkiriza na mikono? Ye ssebo, okkiriza na mikono, bw'atyo bw'atugambye. Tubayanza nnyo okuba nga mwekomeddeko ABS Television program Kifaananyi Si Luganda. Omukyala ayagala kutwebazaako. Tumaliriza. Amannya gange Naalongo Nakimuli Caroline. Neebazizza nnyo aba BS ABS. BSS okunnyamba okuzuula amazima ku mwana wange. Neebazizza nnyo pasita w'ekifo kino, kubanga ataddemu ssente ze nnyingi okulaba nga tuzuula amazima. Mbadde awo nga ndi mu buzibe bw'amaaso, naye neebaza Katonda ku lw'olunaku luno, newankubadde nti nina obulumi ku mutima nga gwe baawa baby omuto okulaba nga muggyemu ate ng'agenda okunva mu ngalo. Naye nsaba bulamu, kasita waali mulamu. Nsaba bazadde b'omwana ono bwe baba nga gye bali, bwe wabaayo omulenzi yenna asuubira okuba nti yenna nnyini mwana ono, waddembe okuntuukirira oba najja ano ku ABS ne basobola omuwa ennamba yange nantuukirira ne mukwasa omwana waabwe. Ebyo bye byange. Mukama abankuumire. Amiina. Senga, anything? Nebaza nnyo aba ABS Television okutuyamba nkitegeera ekituufu, kuba bulijjo naagamba, brother wange bulijjo agamba omwana si wawe. Tumugamba, "Ah, gwe weegaana buvunaanyizibwa," nga tumukuba olwali nga ffe tusuubira nti wuwe. Netwebaza Katonda kubanga mwasobodde otuteekamu ssente zammwe zonna netutegeera ekituufu nti omwana si waffe. Amiina. Bats bambata owakabi, tubuulire bajja tuzaako tumalirize program. Tewali gyetuzaako okujjako okwebaza Katonda. Kati Okubeera ku side yo. Kangende ndya enkoko nange leero. Bulijjo baali banteekako ekizibu nga banfuula byakujerega ewaka baganda bange, nga mpulira ennaku, naye nga mbabuulira amazima bandabanga fala, nga tewali ampuliriza. Kati gwe mugezi. Kabaani era kati nze mugezi, kuba nabagambanga ngaobudde bukyali, ne Roda ng'akyaliwo, ningamba mu omwana si wange, nga maama agamba omwana wange. Waliwo ne maama muto ye agambira ddala omwana akufaanana, amufaananya n'abaana bange, naye nze namubalekera bubalekezi. Nga bwe kiri, kifaananyi si Luganda, bamufaananyanga omwana nga bamufaananya n'abaana be abalala, naye amazima gazuuliddwa. Wangi ee producer ambuuza obubaka bwa Roda. Olina bwomuwaayo, sweetheart omulungi oyo? Roda era ajja kundaba yekweki, tasobola kundi. Naye kambuuze, Roda nga yakomyewo, ebintu musobola?